Ngegwanga lijaguzo kweze miaka 5-5 Ejame ifuga abavuzi begali ze mpaka abenja ulo Bake dokusinda na mpaka Ezise mbudu mbaka wa Kampala Central mu Parliament Muhammad Nsereke Nangabo Betolo debitundu byo mu Kampala abenja ulo Omubadde wa Kiseka ne bagende wandigea Mpedere Gayaza ne Mukono Ngajigo tanyize bye ntambula mitundu ebyo Nganaba mbafunye n'obubenje Aba wanguzi, baweledwe bilabo. Ngasinze yo John Sewakiryanga, aweledwe mtuwala 5 na umufaliso. Owokubiri Hassan Kawuchi, afunye mtuwala 3 na umufaliso. Nganaba lala, bafunye bilabe bienja ulo. Mwabwaro kumi, keuka mwedi jo. Sema mwabwale nyo. Akati okuwa hunaba nyapa kakuwe kumi. Mwemwale nyo mwemwale nyo. Uzaba wetu kwa anasukwana wakala. Abaaba we mikisalemu kweyo na ye baba babani uliomaja kufuna ye mitwale etane etane Awo wenso wote mujumirenye gari Ea mujumirenye ono ulala Ato kuva kwa mdistrikti wa Kiso, emisinde munabyalo eja wa Kiso 10 km run, ejo mulundi ogwokuna, ja kumekereze dona okuligula ku dwaliro lya Kiso Health Center 4, nga jategekeddwa aba wa Kiso Sports Plus okusonda sente ez'okufuna amazzi amayonjo mu kitundu. John Kizito yazzeemu okuwangula omutendera gw'emisinde gya kilomita 10, ng'addiriddwa Jurassic Bagambe ne Kenneth Batambuze. Mary Nakakawa yawangudde omutendera gw'abawala ogwa kilomita 4, ate nga Mbalinzi Isa Njovu ye yawangudde. Abasatu abasoose mu buli mutendera baweereddwa ensimbi 1,75,000 n'2,000 wamu ne certificate. Kinyiddwamu nti teyo tusobodde okubawa ebyuma ebikozesebwa mu ddwaliro biri worth 5,000,000 ng'era sente twazijja emisinde egyaliwo last year. Omwaka guno tugenda bazimbira Bola Hall ku ddwaliro lya Works Health Center 4. So ffe tuli basanyufu ng'aba Works Sports Plus nti komenti etukwaddeko okulaakulanya eddwaliro lyaffe ery'omu kitundu. Ate okuva ku disitulikiti ye Jinja, abayizi abasomerako ku ssomero lya Mujubai Madvan College, Wairaka, basindanye mu misinde gy'okwetooloola ebyalo n'ekigendererwa eky'okusonda ssente ez'okuddaabiriza ettendekero ly'ebitabo, ssaako n'okuzimba kabuyonjo, nga basimbulidde ku Jinja Town Hall. Abayizi abasomerayo badde bakulembeddwamu omukulu w'essomero James Fred Gandhi wamu n'abayizi abaliyo kati ng'emisinde gyatumiddwa MM College Reunion Marathon nga bayise ku luguudo lwa Bell Avenue East. Bell Avenue West, Bridgeway, Chira, Nalfenya, Gabula, nebamalira ku Bell Avenue East. Oluvanyuma basonze sente obukadde 12 ez'okuddaabiriza etterekero ly'ebitabo, ssaako n'okuzimba kabuyonjo y'abayizi, nga n'aba Madvan Group bawaddeyo cheque ya bukadde 2.